w'ekibuga otuusaawaze bujje bujjako. Tukwenza mukwano gwange ali kuli Code TV ne tukwebaza ekyo ky'okoze okubanga ogyekuumiddeko era nga tugamba nti ssaawa zino zennyini pulogulaamu omulimi n'omulunzi eba yatuuse dda. Ng'era gwe tukwetaagisa ekintu kimu kyokka, peeni n'ekitabo kikubeere wali wabbali, kuba buli pulogulaamu gye tuleeta ya nsonga era eba yakuyiga. So nga tugamba kinti twagala okubanga munnange twejja ku ddaala we tuli ate tutuuke ku ddaala eddala. Lwaki nedda tuve mu buno obwavu obusibyeko akayigombe, ate nga Uganda nga bwe mugimanyi nti munnaye tuyimiriddewo ku bulimi na bulunzi. Bino byonna ebirala bitwekoonako bwekoonyi, naye nga ekitone Mukama kye yatuwa kyakulima na kulunda. Yatuwa ensimata ekulukuta omubisi gw'enjuki, naye lwakuba nti ffe abamu tetumanyi makula ki ge baatuwa ne tutafaayo nnyo, naye tugezaako omulimi n'omulunzi nti munnaye ffe katukulage ki Mukama kye yatuwa. Olwaleero nno mukwano gwange omulungi tuli Kawanda gye tusinzidde okuba nga tubaweereza ekintu ekikwatagana na ebinyonyi ebiyitibwa enkoko. Gwe tugamba tuula wekkaanye ogenda kulaba kye bayita enkoko kiki era kyanjawulo ki ekiri ku nkoko zino ze tukuleetedde olwaleero. Ngera nja kugamba Mwesigwa David ndi muweereza olwaleero. Nansayire Claire Gemanya bannange bamikwano, nyongera okubebaza mwebale nnyo okwekumira ku Record TV, ate nga sandyagadde ate mubeere nga mukyusakyusa akalimi kammwe kubanga ebintu bingi nnyo ebyenjawulo bye mugenda okuyiga olunaku olwaleero. Ffe twabagamba nti twewaayo tubaweereze birungi byereere. David, okimanyi nti enkoko zino eza wano zitambulira kantu we kati katurooli nga zigana amadaala agambuka nga bigakirira. Nze zisula mu kalina. Zisula mu kalina. Enkoko ezisula mu kalina. Eriwa buli nkoko tesula mu kalina. Ezo zino ezisula mu miti mu byalo oba ku bino ebiyonjo byemuzimba ebyobuti bwa muwogo bwe buti. Oba banywanyi zino enkoko zisula mu kalina okuva kwesooka paka ku yokutaano. Ate bwe zibiika eggi neritambula, omanyi nti ndabye eritambudde mu mayiro. Emayiro? Nerigenda paka erigye riwumulira. Ngate bannange enkoko zeeyagala. Amma mulungi ali ku Record TV, sandyagadde oveewo tuulawo tulabe kiki ekyenjawulo ekirimu. N'olwensonga eyo sotukubira ne ku nnamba yaffe 07588816 ngo wenna nga wandyagadde okulangira mu pulogulaamu yaffe oba nga wandyagadde tujjaawo wennyinnyini w'oli tulage ensi biki byokola ebikwatagana n'obulimi n'omulunzi. Tovaawo. Mukwano gwange nga bwe tugambye nti leero tugenze mu nkoko, kati wano we tutuuse batugambye tusooke tulindemuko ndoza bagenda kubanga balina treatment gye bagenda okutukolako, awo tulyoke tuyingire. Kasooka nga tufuuyira nsiri, leero bagenda kufuuyira ffe ndowooza. Omukulu ssebo tutandike lwaki baba batufuuyira obwenkanidde wano? Kugambye kino ekyokufuuyira kyazze yonna enkoko zaffe we tulinnya ate we ziriira olumu zibojjererawo, kiba tulina okubeera nga atufuuyirako. Webale kubanga weekumidde ku Record TV essaawa zino zennyini pulogulaamu omulimi n'omulunzi ebanga yatuuse dda ku mpewo okuva ssaawa 12 paka ssaawa 1 ey'akawungeezi. Ffe ne tugamba bugambi nti ekyo kyokoze kya ttendo era nga tukusaba nti mu pulogulaamu zaffe zino nga bw'ojja ozigoberera, funayo pulogulaamu emu naawe gy'oba ogamba nti kaŋŋende ne pulogulaamu eno ogyenyigiremu ogigoberere okulaba nga naawe munnange olina ettaffaali ly'oyongera ku nsi yaffe Uganda. Ensi Uganda mu butuufu Katonda yatuwanga ffe tuli balimi tuli balunzi, goge mazima. Bannaffe tubaleke bakole zi kompyuta zaabwe, bakole ennyonyi, bakole buli tekinologi, naye ffe tuli balimi na balunzi, babikole babituweereze naffe tubaweereze bye tulimye oba bye tulunze. Munnange era we njagala okugambira nti gwe bw'obanga oli ku Record TV nga ogiraba era tetwagala ogiveeko mu bintu nalabye TV n'enkomaawo, funamu ekyokuyiga. Era nkubira nnyo bannaffe naddala abaleeta zino zibombadiya baleeta z'abantu ze ngambira bajje batuleetereyo ez'emigugu, tusuubira ezo zijja kukolera ddala tusobole okugaziya akatale tuve okutunuulira wano awaka naye tutwaleko ne mitala mayanja. Ekyo kijja kuba kitukolera nnyo ddala. Ng'olwaleero nga bwe twabagambye tuli mu nkoko, tugenda kutunuulira enkoko zino, enkoko mbisi z'amagi. Kati gwe bw'obanga obadde ozitambuliramu tomanya tuyinza ogenda okuzimaliriza okuziyitamu ng'olina ekipya ky'ofunye. Ate gwe abadde tazirundangako, gwe ekitabo ne peeni kikubeerera ddala kumpi buli siteepu beera nga owandiika. Tunagenda okumaliriza nga mu butuufu naawe olina ky'oyigiddemu ddala. Tulina omukulu agenda kubanga atuyisaamu
agenda kubanga tweyanjulira ate n'ebirala tujja kubanga tugenda nabyo mu maaso. Sebusanyusa okulaba Record TV program Omulimi n'Omulunzi era nga Ssebo nandyagadde obuuze ku balabi baffe abalungi. Abalabi baffe abalungi mbalamusizza. Amanya gange nze Omusumba Mutesa Fred, natera nga nkomyewo okubaweereza n'okubaako byembalaga wano ku faamu yaffe. Faamu yaffe eyitibwa Best Quality era ng'esangibwa Kawanda. Ssebo nga bw'oyogedde ku nkoko, ekyamazima gavumenti webanga etukoledde n'etuleetera bombadi ezo z'ogambye ezitwala byetulunda naffe ne tutunda ebweru ne byetulima, kijja kuba kya mugaso nnyo. Mu butuufu Ssebo katusabe bakirowoozeeko abakulu bawulidde katusabe nti bakiwulidde. So omukulu bw'atyo bw'atweyanjulidde era bw'atubuuzizaako. Naye nga njagala okugamba nti bw'obanga oyagala nawe tukukyalire ku faamu nga bwe tukyaddeewo omukulu, osobola otukubira ku 0704 18 62 89 0704 18 62 89. Tujja kujja tukutuukeko ate naawe oyongera okulaga ensi ki ky'okoze ku ttaffaali ly'otadde ku bulimi n'obulunzi. Ate nawe ne bw'oba oyagala pulogulaamu eyo njeetaaga, njagala nnangiremu ku bintu byo by'oleeta eby'obulimi n'obulunzi, era naawe oli wa ddembe kozesa ssimu eyo n'endala z'ogenda okuba nga ofuna mu maaso awo. Kale njagale tutandike n'omukulu. Abantu baffe abali ku Record TV waliwo abalunzi, waliwo abayinza okutandika olwaleero ku bigambo bye byogenda okutuwa. Kaakati omuntu nga abadde agenda okulunda enkoko zino ZAMAGGI ze tugenda okwogerako olwaleero, ez'ennyama ezo katuziteeke wabbali oba zikuloyira naye katuli ku zino embiisi leeyaazi, alina kwetegeka atya? Kaakati kyenyinza obbagamba batulaba nti obanga ofunye ekirowoozo ky'okulunda enkoko naddala zino ez'amagi, enjawulo eri mu nkoko ey'amagi nti ogenda kuba nayo ebbanga ddene okusinga ey'ennyama. Ey'ennyama ogenda kuba nayo wiiki 5 ku 6, olufunamu kabiri ng'onoonya akatale 5 ku 6 wiiki 5 ku 6 gwe mwezi gumu n'ekitundu oba onoonya katale bantu bagirye eve ku faamu. Naye enkoko ebiika tubeera nayo almost omwaka gumu n'ekitundu ku 2 ng'ogirina ku faamu. Kakitegeeza ekintu ekitagenda kuba kya wiikisi 6 olina okitegekera. Enkoko eno tulina ogitegekera nga tennajja. Okusooka byonna olina okusooka n'osoma n'omanya nti enkoko yeetaaga ki, then womanya okutegeera enkoko bye yeetaaga kulya ki, yeetaaga kunywa ki, ebeerawo etya, ekiyumba balina kizimba batya, then n'osooka otunuulira nina space yenkana ki, wensula wagendayo enkoko mmeka. Kwe kwebuuza kwe tugamba oyinza okubayo ekisente ozirina naye ng'ekifo ky'olina kya nkoko 5 n'ogenda n'ogula enkoko 2000 n'ozinyiga mu kayumba ne zifiirawo. Olina okumanya nti ekiyumba kyenzimbye kisobola okugendamu enkoko mmeka. Ekikwewuunyisa nti obukoko buno bwe bujja nga buto busobola okujja mu kabokisi bwe kati obukoko 100. Okitegeera? Akabokisi kamu in fact obanga ogenze nga ku Yuga Kiiki ogula enkoko bakuwa akabokisi kagendamu enkoko 100 naye nga kenkana bwe kati okakwata ne wano mu nkwawa ng'olina enkoko 100. Omuntu omuga nti nina 10 n'awakana naye enkoko eno ogiwa wiiki 1, 2, 3 n'egejja eba tekyajja mu kabokisi egenda egaziwa. So ekifo kye tutandikiramu ng'oleese enkoko mbadde nga nti osooka n'omanya ekifo ekyo kyenkana kitya. Bw'omanya ebyo byonna obyetegereza enkoko ngenda kufuna mmeka, zenkana zitya, oyina okumanya wa woogenda okujja emmere y'enkoko. Bw'omanyaawo kubanga kikulu nnyo okuba oyinza okuba nga emmere gy'ogenda ogijja wali kilometers nga 20 ng'ate ogenda kwenkalinga ssente za transport. Olina okumanya emmere ndi kumpi tendi kumpi. Abantu bengenda okujjako bali reliable tebali reliable, eriyo abamanyi, eriyo omulunzi omulala gwe bawa ku mmere. Kubanga oyinza ofuna omuntu n'akuwa emmere ng'egenda kutta enkoko zo ng'akozesa mukene muvundu ebintu bye naye akekkereza. So ebintu bye bityo tubitunuulira. Then omala otunuulira ekyo n'omanya nti emmere ofunye woogenda ogijja, then n'ojja n'otegeka ekiyumba. Ekirayira kyonna otuna enkoko ngenda zijja kwani. Kubanga
oli asobola okuguza enkoko n'ogiriisa ng'akuguza bukoko Buganda bwa brown. Naye nga n'amagye n'ogafuna ku myezi 8 okitegeera. Naye ate kati nga gwe omuntu ataddemu ssente agenda okuliisa enkoko zino olina okufuna enkoko okuva eri omuntu ali reputable nti kampani webanga yetunda enkoko nga bagimanyi. Wano tulinawo ku bantu abatunda enkoko abali established, abalunzi abalala bayinza okugamba nti oyo omuntu tumwesiga. Sijja kwogera amannya gaabwe, gamba nti nno mbakolera akalango, naye obuuzabuuza bakubuulira nti enkoko z'oli gundi zikola. Kwa buli mulunzi abaako n'ekimukolera. Bw'omanya ogenda okujja enkoko ne tujja ku kutegeka olunaku olusooka enkoko zo zizze mu kiyumba ssebo. Akati olunaku olusooka ebintu by'oba ogenda okutegeka obukoko buno obuto tekafaanana bwe kati nga bw'olaba eno eri wano. Enkoko gye nnina wano erina ebyoya ekuze eno ya wiiki 9 etambuza ya wiiki 9 olaba nti erina ebyoya omutwe gwonna gubisse ebiwawaatiro bikuze naye ako kano we kagira tekaba na byoya ku biwawaatiro ekyensu tekirina byoya. Ebyoya bino ebiyamba enkoko eno okubeera n'ebbugumu lyayo nga eririna naye weebanga nto teba na bbugumu eba tesobola kukuuma ki bbugumu. Kakati kitegeeza ennyumba yaffe eno gye tutegese tulina oteekamu ku sigiri egenda okuyamba enkoko zino okufuna ki ebbugumu kubanga zo ziba tezirina we zikuuma bbugumu tezinakula byoya. Kati ennyumba eyo gye tutandikiramu gye tuyita brooding. Oteekamu amazzi n'oteekamu emmere we zigenda okuliira ate era obutiba enkoko ezo we ziriira nga nto tetusooka emmere eyo tetusooka na kugiteeka mu butiba nga buno bwe tulaba wabaawo obutiba obutono naye era ku lunaku olusooka tetusuukira mu butiba emmere tugissa ku kipapula. Enkoko zino teziba na maanyi gabuuka kujja mmere mu katiba kati emmere we tugimansa ku kipapula okumala wiiki emu. Wiiki emu weggwerako enkoko zino ziba zitandise okufuna amaanyi ziba zikuze nga zisobola okulinnya mu katiba ne zirya. Kakati ekyo kye bayita brooding paper. Era bw'ogenda ku maduuka agasinga agatunda emmere y'enkoko oba mu hardware balina kye tuyita brooding papers. Naye oba nga tolina brooding paper ekyenjawulo kirina nti bw'eyiikako amazzi tegayitamu ate kuvunza ground kuba tetwagala amazzi gayiike mu kiyumba. Yo baagikolanga ogwo gwe gwayo. Erikawo leya y'akaveera amazzi tegayitamu ekala mangu. Kakati bw'oba tolina brooding paper osobola okukozesa amawulire oba osobola okwala wansi ettundubaali. Ettundubaali likola olyalako bulungi. Tetuteeka bukuta buno oba obwa coffee husks oba omuceere tubuteeka mu bukoko buto obwa wiiki emu. Kuba kugambye enkoko zaffe twagala ziriire ku ttaka tufuba nnyo okulanga wiiki esooka buli kakoko kooleese kafuna ekyokulya. Omwagazi w'ekibuga otuusa wazibu gye bujja